abalabi baffe abolwaleero abategasseko ku mukutu gwaffe ogwa Facebook, twagala okubanga tubaaniriza nga mu nsonga eriwo kati ekutta kati mu Uganda eya age limit. Mu maaso ga leero gano tusisinkanye omwami agenda kuba tubuulira erinnya lye, n'olw'ensonga eyo twagala atuwe endowooza lye kweyo ensonga ya age limit egenda mu maaso mu nsi yaffe ya Uganda. Sebo, twagala weyanjulire eri abalabi baffe nabo bonna abatuwuliriza ku mukutu gwaffe gwa Facebook. Abalabi baffe mbaniriza okubeera wano nga mutuwuliriza mu kaseera kano, ng'era mbatumidde nnyo. Amannya gange nze Pedison Tumanyire Mukono, ng'era nsuubira okwesimbawo e Kajara County, Ntunga mu district 2021. Ng'era nga nzira ku mulamwa ensonga eno ya age limit mu Uganda ekutta kati, nze njogerako bwe nti age limit kyekyo kye bagamba nti omuntu aba atuusizza emyaka 75 kuba pulezidenti e Uganda aba alina okuwummula n'awa abantu abasigalidde empenda oba chances nabo okuba nga basobola okusavinga eggwanga lyabwe. Naye kati nga basuubira okugyako age limit, kiba kitegeeza nti bagezaako okukulietinga kye bayita life presidency, ate nga Uganda yaffe tujetaga ku mutindo oguyamba abantu n'okuba nga tusobosesa okutuuka ku mulamwa, okuba nga tusobola okuprovidinga good services. Naye nga nze nga nzira ku mulamwa era ntumira abavubuka, era nga abavubuka bo mbasaba nti okubanga bongeza age limit kigezaako ffe okutunafuya ngaffe abavubuka. Age limit kitegeeza nti ffe tetugenda kufuna chances zigenda kubeera ku bwa president oba okwesimba oba n'okufuna emirimu egimu, kubanga kitegeeza nti aba basajja abakulu bagenda kusigala ng'era bakyawaniridde ebifo ebyo ng'ate tebakyali productive. Era nga ndudde mbagamba ebiseera ebisinga nti when you empower the youth you create a better opportunity and you increase creativity in the society. Nga kitegeeza ki nti abavubuka beebo abalina amaanyi n'okulowooza n'okufuna endowooza empya mu changing society gyetulimu. Era nga nze mbasaba webanga ba increasinga age limit, then kitegeeza balina okwa upliftinga age limit. Simanyi lwaki bagezaako okugamba nti omuntu asobola okubeera president okumala ebbanga lyonna ng'ate tebakkiriza nti omwana alina emyaka 18 musajja enough okubeera president w'eggwanga. Era nga nze mbadde nsaba nga sikiwagira wadde okugezaako okukyusa mu age limit ey'e Uganda. Era nga nsaba singa MP enakigezaako okukisapootinga nsaba